Essula gye ngenzeeko egamba nti mwana muwala Nambi. Mwana muwala Nambi. Okufa kwa Teefe kwasuula wala Tebeesigwa kubanga yayagalanga nnyo jjajjaawe ono. Oluusi wamusangangawo ku kifugi ng'abulidde mu birowoozo. Ekikolwa kino kyatuusa okunyiiza kitaawe era singa Tebeesigwa teyalina kiwago osanga kitaawe yandimuswanyuddemu obuswanyu. Eyasinga okuyamba Tebeesigwa okuwona n'okuva mu birowoozo eby'okwekubagiza olwa jjajjaawe teyali mulala wabula nnyina Nakiboneka. Omukazi ono yayagala nnyo omwana wa bba n'akamala bumazi. Teyalyanga kantu n'atamuterekera. Ebiseera ebisinga yalwangawo okujjula ekyemisana ng'akyalinda mutabani we eyabanga agenza okulunda embuzi. Nakiboneka yagambanga nti omwana bw'ayitirira okulya amawolu annyogoga obwongo. Era y'ensonga lwaki Tebeesigwa bw'ataabangawo ng'asanga emmere ye eri ku masiga ekoomerwa. Nakiboneka okwagala kwe yalaga omwana ono ab'okukyalo baakwekengera anti nga tebayinza kukakasa nti omukazi ayinza okwagala omwana wa mujjawe okutuuka awo. Omwana yalaba nnyina amufaako naye n'amwagala nnyo era nga bwe yabanga amwogerako ng'amuyita maama wange. Ate balabika abo abakazi. Nakiboneka yayigiriza omwana we ono ebintu bingi. Yamutuuzanga n'amubuulirira okusingira ddala ku by'obuyonjo. Lumu yamuyita n'amugamba nti mwana wange omuvubuka anaabako kubanga si kirungi kuwunya kavubuvubuka oyo mwana wange. Emyaka gy'otuuseemu bw'oba onaaba mu mazzi oyengangamu akabombo oba okunaaba amazzi ag'emiziŋŋoonyo. Bino tebiraba ku kabuvubuka oyo yawunya atyo. Si kirungi kuwunya kagwigiri oba akatunkutunku n'enswa endala. Mwana wange si kirungi. Ebibuuliriro eby'engeri ng'eno byayamba nnyo Tebeesigwa mu buvubuka bwe ne byongera n'okumwagaza nnyina anti teyabimugambyanga bboggo oba okumukiinakiina. Mu bantu abataali bamativu ku nneeyisa ya Nakiboneka ne mutabani we ye munnaffe Lungudde Mukutu yali akwata ekifo ekisooka. Lumu yasanga Tebeesigwa ng'agenda emugga n'amugamba nti mwana wange ng'olabye n'olukazi olukukoza emirimu okubulwa okukutuka akaligiriki. Abakazi twakula kale n'osanga omwana w'omusajja ng'abatudde entende n'obatabangula ye yakukuza okutuuka awo. Yamanyi ne gye mwava oyo Nakiboneka. Emizimu kyegiva gye tugumbula abantu. Era mwana wange n'ogwa nnyoka emagombe teguteredde. Ate nno weegendereze olukwanokwano olwo olukazi lwe lukuleetako. Lwegendereze. Abakazi tuli bazibu. Omukazi oyo yandikuwunika oyongera okumwagala. Leka nti ngende maama tansanga wano naawe. Era tomugamba si kulwanga anfuuyira emmindi n'empita ttembo. Maama. Ebigambo bya Lungudde ebyo byayita buyisi kuviiriza Tebeesigwa ne bimugwa enkoto kubanga yali amanyi bulungi nnyina Nakiboneka kye yali gy'ali. Yeebale nno omwana wattu. Akuweera omwana si kufa naye yeeyongera okulaga Nakiboneka ekkwano kubanga engeri gye yayagalangamu omwana waabwe nga naawe akuwa amaanyi. Newankubadde mu bufumbo bwabwe tebaalinaamu mwana si kufa yamuyitanga lya Nnaalongo ate ye nga Nakiboneka amweyitira Ssaalongo. Kino nno abatamanyi mukwano baakiyitanga ddogo lya Nakiboneka naye nga abamanyi balaba ekyaleetera kino gwe mukwano n'empisa Nakiboneka bye yalaga abantu be. Tebeesigwa yeesiga nnyo nnyina olaba yatuuka n'okumunyumiza n'ebya Nambi. Nambi yali muwala ow'oku wabinojjo b'okumwavu era nga bwe kiba eky'obugagga Nambi yali wa zzaabu eri kitaawe. Ekyamufuula ow'omuwendo atyo kyali nti omwami Kalisiti yalina abaana ab'obulenzi 10 ng'omuwala alina oyo yekka Nambi. Nambi yali muwala mulungi mubalagavu. Yalina akasusu nga kwokomya amaaso. Yalina amaaso gandegera ng'ensingo ye ya biseera. Yali kimyula gwe wamma nga amuyita ettungulu toba musobya. Yatambuzanga simbo era ng'ayogera mpola mpola era nga mukwata mpola. Yalina eddoboozi erijjudde eggwoowo era nga bw'ayogera olowooza nti yabanga ayimba. Mawe
Omuwala ono Kabirinage yalina mikwano mingi anti olw'engeri kitaawe gye yali bifeekeera. Nambi yali ayiseeko mu ssomero ekintu ekyali kitasangika mu nsangi ezo kubanga abawala b'omu budde obwo naddala mu mwavu baali tebasoma newankubadde Nambi yasomako mu ssomero naye yali teyeewanika kuba amaka mwe yakulira nnyina yali mukambwe nnyo. Kitaawe ye yamukolanga ettigi era ng'amuyita lyama kubanga erinnya lya Nambi lyali lya nnyina wa Kristi eyafanga ebula ebiro bibale Nambi atonye ku nsi. Okumanya nga nnyina wa Nambi yali tazannyisa baana, Nambi bwe yawummulanga nnyina yamukozesanga nga kalogoyi ate nga amugunjuza lyanye. Ate okugunjuza eryanyi si kwe kugunjula, saagala ate muntu agunjuza lyanye. Mungagunjuza lyanyi mbu ng'amutegekera obulamu obw'omu maaso. Omwana we bw'omugunjuza eryanyi bw'ava mu mikono gyo bwe alanga ente evudde ku mugwa. Alaluka ate bubi nnyo, buli kye wamugaana kyonna n'akikozesa ffujjo. Naye singa omugamba nga bw'omugamba n'obubi obulimu ekyo, obulungi obulimu ekyo ky'omugamba obubi obulimu, omwana ategeera n'ayiga ate nga obimugambisa mukwano ate nga mukwano. Naye bino ebyokunkoza ng'akalogoyi mbw'omanyi ku kibuga ewa nnyina omuto Nambi gye yavanga ng'asoma tewaali kukakaalukana. Maama wa Nambi yali yamuweereza ewa maama w'omuto eyamukuumanga ng'ali ku kibuga. Oluwummula bwe lwatuukanga Nambi yalinanga okukkirira bukkirizi mu kyalo asobole okuyiga emirimu n'empisa ebyandimuyambye mu bulamu. Nnyina wa Nambi yali akikakasa nti amagezi ag'omu mutwe gokka tegayamba singa omuntu taba na mpisa ate nga ngajaba. Yeebuuzanga nti kigasa ki omuntu okumanya okwogera nnyo Olungereza n'ebyamagezi ebirala naye nga eminyira zaagala minyira eminyira aginyiza mu saati oba n'agikwata n'engalo. Ate nga yali mutuufu munnange kubanga oyinza okubeera olusozi mu byamagezi ag'omu bitabo naye nga mu by'empisa ez'omu bantu ng'oli museetwe nga tolinaamu wadde oba akawombu ng'oli eyo wansi. Mpisa ez'obuntu bulamu sseba abantu balina ntono. Omuwala ajja n'ono Nambi engeri gye yali amanyiimu akazungu akatono kayeesi ne kabikoozi, abalenzi b'oku kyalo nabo baamutiiranga ddala era nga tebamwemonkolerako ssebo. Tebeesigwa naye buli lwe yamusisinkananga yatunulanga wansi era ng'amuyita kuutwe. Lumu yali ayita ku Nambi ono mu ngeri eyo, Nambi yennyini n'amugamba nti maama gwe ssebo abeewammwe tebabuuza oba bw'otubuuzaako okogga nga nno tetuluma bantu. Tebeesigwa teyanyega, yatambulira ddala mukungujjo era olwaweta atya ekkoona yafubutuka emisinde okussa ekikowe nga ali waaba Kisirinya. Kisirinya olwamulabako n'amubuuza nti owange enswere z'emu n'ekufubutula kiki ng'owejja wejja. Ko Tebeesigwa nti musanze ko munne nti ani gw'osanze oyo akukanuza amaaso ng'ente etubidde. Tebeesigwa yaddamu nti musanze Nambi. Kisirinya yatulika n'aseka nnyo era katono akabutobuto kaabika. Oluvannyuma yamugamba nti Tebeesigwa naawe oli mujega. Omuwala yakuddusa atyo omuvumye Nandi ki tolina ky'omugambye. Ko Tebeesigwa nti ale Nandi mugambye eki? Ye olundabe nannyombesa olw'obutamubuuza. Owange okubuuza kuliko ateekwa okusooka wabula omwana muwala oyo antiisizza. Kwatako na wano kubanga bw'ayogedde ngenza okuwulira nga eddoboozi lye ery'eggoowo limmezezza olutiko. Tebeesigwa naye yali atuuse okumera entiko zino. Abaana b'edda nga tebalwa. Abalenzi bombi baaseka n'oluvannyuma Kisirinya yabuuza Tebeesigwa nti naye musajja mbuulira amazima omuwala oyo tomwagala? Ko ye nti bwe mba mwagala kitegeeza ki? Ko Kisirinya nga bwatta ne ku liiso nti nga omutegeeza gw'ate munnange lwaki ofiira muli ekimugunyu. Ko Tebeesigwa nti ndeka maama oyagala kunzisa kitaawe olye ensolo obusolo. Ko Kisirinya nti ate nno munnange omuwala oyo yaŋŋamba dda nti omusuza ku bunkenke nti era otulo watumumalamu
ate nga bwe nkumanyi naawe weeyisaako bweyise. Kiki abantu b'oku kyalo okwo bwe baakwananga abasajja? Kyalo ekyo nakyo nga kifaanana pula. Ate munnange lwava okwo nga Kisirinnya yeeteekawo nga kayungirizi wakati wa Nambi ne Segundi oyo omwavu omukwano ogwali omuggumivu ennyo. Mbwe ebiseera ebimu omukwano gusiruwaza abo ababa bagulimu. Waliwo ebintu bye bakola nga n'omwana omuto tayinza kubikola. Naye munnanga nti bagamba dda nti omukwano butiko bujja tokkatira, oba n'olulala nti omukwano kyayi kya mpiso. Ku Tebeesigwa ekintu ky'omukwano ogw'engeri ng'eno kyali kipya gyali, kubanga yali amanyidde guno ogwabwe ne Kisirinnya ogw'okulundira awamu embuzi n'okukuba embirigo. Ogugwe ne Nambi gwali gwa ngeri bwe yalabanga ku Nambi ng'omutima gumutundukka. Bwe yamulowoozangako ng'agalya emmere embunga gabula, mbunga agakola emirimu gabula. Kati mbu bwe yatuukanga mu buliri ng'otulo tumwesamba, anti nga Nambi mu birowoozo afuuse Nambi. Nakiboneka yalaba mutabani we emirembe gimuweddeko, kwe kumuzza ku bbali n'amubuuza ekyali kimutawaanya omulenzi. Omuvubuka yasaba nnyina beeyongereyo mu lusuku abimutegeeze. Mbunga bali eyo, Tebeesigwa yabiyitiramu mu nnyina bye yali asobola okusiinyaaka, nti ebimu nga bizibu okubuulira nnyina, newankubadde nga yali amwagala nnyo nnyo era ng'amwesiga nga buliri bwa wansi. Singa abazadde bafisaawo akadde ne banyumyamukko n'abaana baabwe ababa abavubuka ku nsonga nga zino, kyandiyambye nnyo abaana okuluŋŋamizibwa. Omwana yayogeranga omukulu asirise. Bwe yamalayo ebibye, omukulu n'amugamba nti, mwana wange omulenzi omubwati, kino ekikutuuseeko kya butonde era toba na kutya. Omuntu akulya obwongo nga si wa mutindo gwaffe, mwana wange. Anti mwana wange munnange, mwana wa binnyonkondo, naye omutima bwe guba gwogera togukuba ku nsolobuttu, anti gwo tegulina nsalo. Sikugamba nti bireke oba nti genda mu maaso. Kyenkugamba kiri nti si kyangu wambuzi okuwasa wante. Sooka weetegereze era ebintu bikwate mpola mpola, bugubugu si muliro. Omulenzi yawuliriza bulungi ebigambo bya nnyina era yamwebaza okumulambika, naye teyabigenderako. Anti nga Nambi amulidde omubiri gwonna mu ngeri eyakookolowo mu musaayi. Lumu Tebeesigwa yeekoona mbw akagere nga baveeyo ne kitaawe mu mmwanyi, n'alayira nti, nnyabo Nambi. Saagala balenzi baakajanja kakati ng'ekikulayiza mbu kitaawe bwe yabuuza Nambi yaani gwe yali alayira, yamulimba nti erinnya eryo yali aliwulidde mu lugero lwa Kintu ne Nambi mbu Kisirinnya lwe yali amunyumirizza. Era waliwo n'olumu ng'obudde bukunidde lwe yasooba ne yeekweka mu kimwanyi ekyali okumpi n'effumbiro ly'Abannambi. Yali akyekukumye, omuntu n'ava mu kiyungu n'amuyiira amazzi g'emiziŋŋoonya agaali gookya. Musajja wo emisinde gye yatyekula gyali mizibu nga kw'otadde n'obubalagaze bw'amazzi agookya. Abaana bano Tebeesigwa ne Nambi baayagalana nnyo ne bakamala, ate nga baagalanira mu kimpukumpuku, kubanga singa kitaawe wa Nambi kyamugwako mu kutu nti omwana we omumbejja yali akukuta n'omukopiro nkupe, Tebeesigwa eyamwalula yali etuuse okusiriira. N'ekirala, engeri Tebeesigwa gy'ataali muganda wa nnono, nga okupepeya n'omwana w'omusajja kumpi eyali ayagala okusinga jjajjaffe Kintu okuba omuganda gwali gwa Naggomola. Ekihoomereze nga bwe kizaala enkenku, abaagalana bano gye baakoma okukukuta n'omukwano gwabwe gye gwakoma okukakata. Wali baakukuta wano ne gukakata, era olunaku bwe lwayitangawo nga tebaalabaganyeeko nga nno munnange abamanyi eddagala eriwonya omusujja n'endwadde endala ezitategeerekeka basembera kumpi. Ennaku z'okudda ku ssomero bwe zaatuuka, Nambi ne yeesuula mu jjulu messebo.
mbuno ye okusoma yali akukooye mbu era yali asomye ekimala nti owulira abaana ab'obuwala anti we baalabaganira ne Tebeesigwa nga yakafuna certificate mu kutunga n'okufumba yategeeza nnyina nti yali ayagala asigale naye amuyambeko ku mirimu. Kino kyasanyusa nnyo nnyina era ensonga eyo yajanjula ewabba kitaawe wa Nambi. Engeri Ssegaali ono gye yali tawagidde bulungi bya muwala we kugenda mu byakusoma. Kyaalo kino bakiyitanga mwavu. Muno yali tamuwagidde kugenda mu byakusoma. Okukkiriza ekiteeso kya muwala we kwali kusindika munyamusubi. Nga nno munnange bannaffe Tebeesigwa ne Nambi nga batandika kusekera mu kikonde.